wali ononyeeyo ki muliro nnyabo? Amangu ago munnamateeka wange yali ampolereza yasituka ne yeegolola bwantoogo n'agamba omulamuzi nti mukama wange omulamuzi, omuwala ono nzera asaana kusiba mayisa. Ekisooka yajagalazza dda kkooti. Ate ekyokubiri, ku lunaku luli lwagamba nti Tebeesigwa yamukwatirako, omuwala ono yennyini yalinnya ku buliri bw'omuwawaabirwa nga taggyeemu ngatto. Ekyo kyaviirako essuuka z'omuwawaabirwa ezaali enjeru bettukutuku okuddugala obutakulimbamu n'akatono. Kooti yonna nga n'omulamuzi mwagendedde yasoberwa, anti ng'omuwolereza wange bye yali ayogera mpawo alaba gye byali byewunzikira. Omulamuzi yali anaatera okulagira omuwolereza wange okwogera ebyo byokka ebyali eby'okuyamba okulambika ensala y'omusango. Omuwala nzere yali awulidde ekyokusibwa, ate nga mu kutya empisi yali emukwatira nsawo, yeesimba nga settaala w'omu lutobazi n'akangula eddoboozi ne yeewozaako nti, musajja gwe Tebeesigwa yali ankwata waliyo? Lwaki onjwatekako ebigambo nti naddugaza essuuka ze? Wamma nnyabo omulamuzi, oyo omusajja by'ayogera byappa teyaliiyo. Wamma nnyabo, twayingira bulungi mu nnyumba, era bwe twatuuka mu kisenge natuula bulungi ku kitanda, nenzigyamu engoye zange nenziwanika ku musumaali, najjamu engatto lwa bulungi nenzisindika wansi w'ekitanda nenkirinnya ngamba ekitanda. Olwo Tebeesigwa n'alyoka nkwata. Kati olwo wamma nnyabo ow'ekitiibwa, essuuka naziddugaza ddi ng'ebigere byange byali bitukula. Bannanga obutiitiizi bubi. Ebyo byonna omuwala yabyogeza kutya? Ku lunaku luli ku byonna bye yayogera tewaali kyakolwa. Bino yabyogera mu kkooti yeewonye okumusiba. Kazansumulula ku mugwa. Endulu n'emizira byasaanikira kkooti yonna okuva mu banywanyi, anti kyali mu giraasi nti enkomyo nali njabudde. Wabula newandibadde mukadde ako ab'emikwano ne banfanfe baali basambira nnyuma nga jjanzi, nze Tebeesigwa waabwe saali na ssanyu mu mutima, anti nga sinnakakasa nti omusango nali nguwuuse buva. Omulamuzi yatunuulira omuwala enkaliriza nga takakasa nti ebigambo